bajjanga je yankwana ne mugana nasala omufula mukwano gwange atenga zonto bulira kati banasala omufula mukwano gwange abanda mbaloza nti mwina muno omwana nti ba wange baina kya mnoza mche kwa banda banyona ye bajjo alabirira abana be alabye no mwana we gweyanza ala mu full stop Toka, sisobola kuva mu people power ne bokera ku macha ekyo kubiri nsinomba mfude mu people power tesa kwa ukana cha gura nyi ebibye mu bikwate bulunji omukwana kwanga ne chakonde kusaba kufa pakatuva mu sifana kifa ekyo kimu ekyo kwiso sina songi jam people power nze muntu ayimide nga njagala change mu bwanga yuganda nze nganze zenulanira nganze sina kwenwani ya kino kigamba ko enali eyo ekigamba kuwe bela mundo katya kwanyo kibaga tumachi tegera ekigambo kuwe bela mu kitegeza kwa kenyini weberere that's what you've got on sound of standing na gulira so kunya ito yogera no kukola chonche baza eramba saba na Uganda tuongerwe kwa guarantee ya feno jagazisa abantu abalala tuzo tuongerwe no sakire mikwano kusingo kuna uze ntalo kwenyigire mu bintu bitugata ko mu nsi ya fe no kuongera okula kwa nsi ya fe nenda jijara mabele de gayosha Mama ngeyari business woman ngeji abani kunyonyi katoka na alwala kama na mujuga na watatanga msubuzi simanyo bayafa obati yafa mze mama wange ne kata wange bafira mutalo waita muzayi musabe ngali ku front line ngabaru wana na ile fona mugalo gwange wachi muzembe mitima ba NRA mama bani suri toka aba toka aba tole kapuola toka aba ndo ngena tuka byahani ono mwarabo gobo kwato twale butabika bakebero obwo